mweji mwena kalina asatu nene miaka asatu yaka mkaga tofuna kabujanja sifuna bujanja nene nengula ye mpeke ne embera newe weramu bengama ndi kale kangende nonye ngendo koma unga afa bofumo ngendo kole oda lo chategereke mba si chasobola ngensaba manyi mubonna abala nsaba ekikwatako oba abalabi muzira kifuwano gama mafeno manyi ne matuga ebulenga nayo manyi natambula ko ne family yangu toje mutwalira ne tugena ama mafina ninga ama mafina nganze chimusaba ensonga tazirimu nenga musaba ngo omuntu omu kumanga mmanyi ndaba mbera ku TV ayamba abantu nganze chemfu kale ne mfunira ka capital wati ni bonna kuno ema afuna emitwalo eji kuba tusa kusubula anti n'otagifuna ke ebiri omanyi omutwalo abaana kabagulye omutwalo kangu tereka kangu saving ni mama fina munonyereza emyaka eji nga tomufuna tasimufuna na ye manyi katonda ayinza okunsaasira kubanga mbadde simenti ngaabafuna baani baffe bammwe nga bulijjo ngamba bannamawulire njagala buyambi bwekyi ne bwekiti nzi munzikukiza eddoboozi lyange yabamala emyezi ebiri nga tebajja naye mmwe mwasobodde okujja nsaba eddoboozi lyange muli ntundire mpulitike nfuna obwenkanya abaana mbayina era singa mbadde mukyalina akadde abava ku ssomero mwandibalabye baana bawala bakulu kati singa mbeera sibafuddeeko bagenda siteka nze empesente zange omukulu kalanzi ebigambo bye bitono nnyo kimbi biri state council muwe ssente ze byebyo mukulu kalanzi Abubeka omusubuzi w'ente mu lufula eye wankulu kuku emboozi ajogedde eyali ne kati obulamu bwayonooneka mulwadde muyi abanja omuntu omu yekka abanja KCCA ayogedde ebigambo ebitiisa wano mwetegefu okukola kyonna ekikyamu eri obulamu bwe KCCA musasule nsuubira eddoboozi lino litambudde era ligenda kutambula lituuke mu bekikwatako omusajja ono kyonna kyababanja mukimuwe nga ogenda okunsiibula nayogedde ku kya amanyi emmotoka y'ente nkimanyi kuba site kansu abaamala gakubaffa n'okutwala ssente zange tekuli amanyi eyali akozeko ku loole yante babanyi ko kimu kuba busa si kuba busa naye nakola ne mukulu wange Saalongo Dirisa Mwebe yadda mu kyalo naye yankozesa mu bugubye ennyo yantulugunyanga naye nga nze mmanyi antulugunya naye nga alina kyanteekamu teyanzikirizanga kusuulako mu loogi nasuulanga ku mmotoka ku ttule kuliko obusa twaleese luutu endala nensula ku ttule kuliko obusa nenjalako ebipapula neneebaka owuna nga abasula wansi ku ttanka tebabba amafuta nenkikola bwe kwatuuka ne mugamba mukulu wange nfunyewo obusente nanga akatigula poloti naye abasajja basite kansa batamanyi sente zetuzijja ne bankuba ne busente bano ne babutwala mbalayire wallahi sente zebajja kuzimba obutazimba nja kufa nabo ku city council sikufa nabo naye njagala waki bagujje mu city council famire yange ensi onetegere nti city council yagana osasula omwana waffe ne waafiiridde ate nga ngenda kukikola obulumi bwendi emmotoka yagwa mu katonga obugere buno obulaba buno bubuno kano
kano kona kasi kako boye kati batunga katungi kano ukubwa wano kanunga wakalabu emoto kaya namala mukoma enako ezi sato katinga site kansu temanyi mbona abona je mbona abona ye veriye twale sente zange zantuyo zange sente sabanzibe singa sente nali sazikulirira nga nabanzibe nandige ngenda kubena ne amazima sente zantuyo zange sente zange nzagala bechikwatako bampi sente zange nze manyo ulimi bwa sente n'ogenda ne bakusindikira mu nte etalabanga ku muntu ogenze kukwata nti ogitikke ente n'ekutomera nego n'osala amagezi olenga oteeka ente ku motoka osasule kati site kansu n'everimbu process by process byebiki bampe sente zange site kansu bampe sente zange nzagala bampu omuntu ku site kansu mbuno oyo gwe tukwasizza kato yagenda bikolako ani oyo bamuyita kiza akim onale ba akim gwe bakwaza naye sijja kumunenya simanyi wakiikirira naye musanga ku site hall era musajja tunolumu yampayo ku kyokulya olw'okumulemerako kubanga gwe bankwaza simanyi mulago yansomera naye nagamba lindako luli omwaka ne gugwako n'okwata omulala kakati gunagwako emyaka bamanyi kalenda y'okufa gyeri okufanga okufa gafula ndirede okufira ku site hall buli mwate gende site council nje banje ndirede okufira ku site hall buli mwate gende site council nje banje sirina tv wano ne muje sidukide okufuna mulanga kumpa sente zange lwaki tebampa sente bampe sente nzagala sente nazikolerera olwengena mu ddwaliro balyoke bankuba emiggo twali mu bende twali tugenda lw'emiyaga twagwa mu babbi ne batukuba emiggo ng'obwana obuto obwana bw'essomero esente zaabwe nali nnyina bwe nakolera luutu bbiri yali emitwalo 11 nagaa esente zekanzi kwegenda ezikweka eno mu bifo ebyekusefu abasajja ne bankwata ne banyiga amakende ne bajjayo sente kandi nga bo badda ku sente zange bazirya amazima wambe sente zange nzagala ndayira site kansu ngibanja ndirede okufiira wali kuli sitoro siriyasi ngenda kukikola kuba tebampadde sente neetaaga sente zange Embozi, these are stories from the heart. Bodi ranga anyumye vitu vino, ule ranga avijia kumutima neku moyo. Amanya nze waswa Emmanuel, wechiku wataku, omusajja mumuwe senti, wabanga dalababanja. Ebibigambo byannyonnyo dene biyete kisokola. Saga atema ule gademu gaitende, atema omusajja yafide kusite kanso, kusite holo nga babanja. Wagami omuzira kisawa kusanga ya kuwa kusente. Zajinamwe tanzo za angenoza. Kanzi kuwengo omuzira kisa. Neyanziza nnyo ssebo. Ennaku bbiri tujja ziyitako ssebo. Okakasa. Zijja tumala. Nze ne muwala wange. Ennaku bbiri. Mukwerekereza. Latifa yaliwo kati muwala akyali ku ssomero. Naye tweyanziza ssebo kati wojje Katonda zeewo. Abadde kensigazamu. Nani kwa nini zisingakawo ssebo? Wojje Katonda zeewo. Soko jjeko wano Latifa. Yonu Latifa? Yonu Latifa ya asemba yobu, tositoka. Bwe mugwa mu nyumba, ne mukumagana. Bwe tugwa mu nyumba, tula kwa. Olo ne mukulu we ya ali mu P7. Latifa alide kuchokulia. Waje? Ni. Olide kati. Kusazo nywa Katonda. Nolida kochi. Nindira una matoki. Note no solo kwango beda. Ono itata? Iya. Mubeda wa meke waka? Basatu. Igwe ni tata nani? Tata mpachi. Yogera nyo. Nani? Ni tata mpachi. Mbira nga mwe yobla mbamu. Iya. Wewao.
Kali bie mbozi baji tugambie. Ato mkulu oli yani? Atifa kwa hako. Titepe mbozi. Omwami oyebe bantu bempangana bo ku kitundu. Era be ba mukubanyambako. Noberawo. Obo lyawo nakuba. Ashito sembede no nuba ko chombuli. Okumuzo jengere jya banja mu senti. Ajibanje sabusungu bwerere. Oli otya se. Jendi se. Anja kusoko okwebaza mwe. Okay. Abazi. Si changu. Okulaba nga mwa Davis era byamwe. Nemuje buvunanyizibwa bwamwe ne waru abatasobola kujja yino wansi ino wafe gye tubeera ssebo. Peno gye tuwangalira. Era nsanyuse nnyo Katonda abo omukisa. Amina ssebo. Olw'ekyo kye mukoze. Omwami ono ebyamutuukako biri bitya? Omwami oyo. Omwami oyo ebyamutuukako. Nze ni musajja nvuga mmotoka. Nkola mu kitongole kimu. Ate mu bya gavument. Naye omwami yali mukozi kuba nkuzi naye. Ibanga lyonna. Yali musajja mukozi. Nga basajja abakola mu lufula nawe olwobaddewo nga oli awo n'akuleetayo ka kiro k'ennyama ng'ab'emikwano naye okuva lwe yatuusibwako obuvune kwanze sijja gamba nti naliwo ng'afuna obuvune wabula nabiwulira nga amaze okufuna obuvune obwo n'ebbanga ly'amaze nga alumizibwa mu mbeera gy'abadde obulamu bwalimu kati si bwe bwali obulamu bwe yalina emikwano mingi n'ate ku ye anjigiriza embeera y'ensingiri gy'etambulamu emikwano gyonna gye yali ayina gyamuddukako olw'okuba nti yesera anti kati gweyinza okwagala okwesembereza omuntu w'ebizibu okuva ku mande paka ku mande nga gulu wakusanga nti wenamu olukumi olumpe bonera kati mu banne nze omu kubabeera era mbadde nga nange nvuga emmotoka bamala ennaku bbiri nga tandaba nakubira kasimu nagamba nga sikyakulaba ne mugabo wange nagezeko eno mukama wange tuli eno mu kyalo bwofuna akatuuka awo ak'enkumi bbiri kandeetiri ena ngentuuka ekiseera ne binnimirira nankubira essimu ne ngitunuulira ne ngamba hakati alina kyagala okunsaba ne sigikwata ate nange embeererwa ennaku zo nange sikoze kisiyimiridde naye nwanye naye mu bbanga lyatambudde mu mikwalo gye yali ayina ndo zange ekikumi tuyinza okuba nga twasigala nga abana bataano agamba abanja abanja rudde ekisinga okumuluma nange ekisinga okunnuma embeera gy'alimu si nnungi si embeera eri awo ennyangu kati ssaawa zino omusajja bagamba ekintu ekyo nti ayinza okwekola ekintu amulaba essaawa zino ayinza okiraba ng'ekyomuzannyo naye si abasuse kikola abo n'obeera n'ebizibu lina agamba niwe okusigala nga mbonabona olw'ekizibu kino lwakisivaawo so ate nga ndaba ekitongole bwabanga empapula ze nga bwazibalaze nebbanga limaze nga mulaba nga atambula makooti biki biki ekizibu kye tulina bakama baffe abali waggulu mu bitongole bya waggulu bayinza okuba nga si basindika abaana b'enforcement okwesamba nabo bano abajja wansi olw'amaanyi ge bakozesa ge batandikozesezza ate ekisinga okuluma omusajja bagamba nti nze sinali siri wa kayumba bwe bamenya nali ku piki ekintu ekikiruma nnyo omuntu okusanga ng'otambula butambuzi olina avi natandika okukuba n'akutuusaako obuvuno bwe buti singa yali mu bantu bano abakola efujjo yandineyiza mutima gwe n'agamba sikyadda mukola fujjo efujjo lintuusizaako kino naye baba nyuma emboozi eno n'ojuwe n'agamba nze nali nva mu ddwaliro kufuna ka treatment bwe kati nali siina musango kyekisinga okuluma ali n'ekintu kyasaba bakama baffe abali waggulu n'embeera ez'abakozi baffe abakozi b'enforcement embeera gye bakola wansi ku ground ate sitesokedde kuoyo tubiraba mu makamera mwaba muwuli mu bikwata ne mbiraga abantu kati tekiba kipya okujjako abali waggulu okujjako okutereeza mu bakozi amaanyi ne gakendeerako tulya mukama wange ate obusobozi omwami bwagamba bwasaba okumuyamba busente butono okusinziira ku kitongole kya gavumenti olwo sente z'olya nga gavumenti ezifulumiza ebitongole bya gavumenti ezifulumiza sente mu bintu byolaba ebiri awo basobola okuba oli mwana nebagamba omwala ogwo kuva oli paka nekifuluma amawulire nti ogwo omwala gwamazeewo akawumbi osobola okutuna n'omuntu n'omuntu osobola okulaba abantu n'ogamba nti akawumbi kagwereddwa waludda wano okuzimba omwala guno okuva wano paka wali n'omusajja essaawa zino baatuuse okukaabirira abantu n'agamba nsobola okugenda onenekula ekyamu takyalina mulimu gwasobola kukola era osobola omutunzaamu kamera ng'atambula talina kyasobola kusitula okujja kufa bamuyamba n'omusanga mu kkubo bw'omulaba ng'ajja oba olinamu olukumi omufeesinga
Bumulaba nga janga tu ina mungu ufuna uita. Bumulaba nga jeta ndana kule ngira angu iti bari ngu mwe kweka. Nena fi, abadde basike doku pera mikuano jetule meridua. Nadara zinaye kenyini njini oru mwumusanga kachi mugambi. Hona ngiru mwure ngira nga jani mwe kweka. Churi ya sewa. Mwumbela yeyogwa. Ati nabu ansanga yamba manyage na kunga atipaye bili. Mpaye oru kumi. Ate sija mugambi ati siina. Kwa achimanyi ni mwuramu. Jakuja ni mwuru kufetu tamra na fi. Nutugenda masafari gafi. Nutufuga baka mwafi. Nuku mwunga tuina senti. Nifagama gende katu jakuwa. Nika tuwa kusango. Kumuga amati tuina. Tachikiriza mutima gumuri ya gamba. Ii kari nangi nari nkola. Uyazini mbe gumi. Kati nisongu. Rachi nangi musango rumu. Nemwe kwa kana. Hey, baba nga asabie. Na agama anti. Neba mufine chintu chune chokola. Kati chichimuruma. Mufine uka kapitulo. Neba banga tiba muade senti. Mekaza ya gala banga. Aba mpido ba milioni chukumi. Aba chukumu watano. Aba meka. Aha. Nengamba. Wakiri. Afine uka kapitulo. Ave mu kamera zere singa ali no busu singa avada mu kamera nafune ku capital afuno busindo butuno ah ba mukolere baba mukolere ngeri yakaduka bakamuteride wanga sobolo katula alabira family uyu nali mwesimisa nyunga si umusaje gusubira kusanga asura abantu nga wana nika tente eh si ali kugamenze yali asinga ko kubira urunje nika tesayiro ali atenze musingira wala Ninga tisiye, singa ya tambule mspidi ya jata ambuli ya kuru. Singali wada. Singali wada nyonyo, nekatacha inacha sukola kora. So muna anga kwenye kubira abatulaba, ninebaza na mwe, abazi jitulia nuwansi. Baba anga waliyo mtu mzira chisayi ina. Mamu kuleo kwa business, sabati mamu kude sente hadi cash. Nibazi mua. Mamu buzo liyamu buze nti, wena usukolo kore duka, tulikore, tukue duka, ngadidi mwebi nitu. Tukute wale mumkole akaduka na manyati akira kumacha basi bulo kusubule nzida abantu basubule bintu na bama duka atumu abodo boda machiku na alete bintu atupo mugongo ndo tasula kwati kwa lita 10 akaduma na atambana na kukuvano paka wali roge no kuda roge no mulira ya mugongo atambula kituganya atambula na atambula no musanga atude ku rubaraza kuduka no muga ichichi na kama wanyi tambude nimpo mugongo koze ichi guchuse mugwe kanze mukatuno uchuri ya mugana ange so Zine sabo mzira chisa inari yeyo. Mamudukiri. Chayagala siche chamanyo chiri yao. Yana fisinga tupade buru unji. Zisinga mbadini nubu sohozi. Singa muta asada. Singa na muta asada. Ni mugambo wai. Singa na ina moruko batu. Gambibu moruka nangi moruka nene jienfuga. Nga sulu kumute kako na atula kubutuzi nge chintu chunene. Nga sulu kutambula na ye. Kira singa na mjawada ni mugaja. Watu kendo tambula inga fina. Wewa. Mbozo zuzuli deburu unji nyo. Abana Uganda mu byulide asoro kutuyamba ja kutuyamba naye ngati omuzaji alemiza amu yagamba abanja KCCA namba yange ngujabe enamba yo elichi mpozi naye kirala prime minister amauli ega nagalaba abagalaba nnyo dani koze ko nembozi najidukirira prime minister yes Owechiti wa prime minister. Nabanja msafiri. Mamu olinda kazadde wa gwanga. Bobango olaba sitole yange. Amazima ga Katonda nnumizibwa. Ajati minister Kabanda. Abadasta bamita minister Kabanda. Iddu wa Kampala. Mukyala dosi kisaka. Ekitongole nkibanja. Njagala sente zange. Mama Fina alaba TV eno. Abira ko kumutimbaga onagulaba. Mama Fina. Nsabu nchalireko. Nino bulumi. Kozo ngambe namba yange. Jigabe. Aina ke chokulya na chisa ko mbola. Na ye kitufu chokulya. Chiita ku simu. Nete wali kinyumanga sente je wekoledde ya muntu oyo. Sente yentu yuzu enyuma. Bwechiri. Ompadde sente yuzu nkumi tano. Nsanyu se. Na yate njinobu inya mivumotima. Yes. Olwensu nga CNZ. Yandi sabiriza sente. Atene nchati jaku bawa kuzikuwa. Nchati olivo. Sente yenkole rile. Sente jewekole rile yentu yuzu. Sente yewomo ukulia. Nsabe chukua atako. So vile namba yisimu hii. E namba ya simu e yange eri 0755 54 11
nkaga munya ewe namba simu kofunira omukuru Abubeka abaida kuchokulia osoku chisako aba connectinga nange yange mujimanyinga buli jeberako singa wente kateka onatso kwa kwetu mudukirida nze waso Emmanuel. Wana watu ingi dee, omwami ono, Abubeka Kalanzi, wangama nti, wasura. Neba wala wange, Abadde. Neba wala wabidi. Na hebu linga mbona bacha aliwa, tuwali tuwebaka wano. Tuwali tuwebaka. Chinechiba angirizi. Chinechiba angirizi. Kwa tuwebaka. Kati munu ndama mwe chitanda. E chitanda cha Atusuza. Olika majoga na hii. Eseo. Okay, Akusuza. Ya sura wali waguru. Esewo. Then mwe neba walabo. Wano. Wano wakaba kilo banga chiye watali ya domfariso. Emiaka ebiri ne miezi mukaga. Miaka ebiri ne miezi mukaga. Esewo. Musula ku blanket ye nemu. Eyo. Mwe bikachi. Suka. Eno. Eyo walu ne cho bed cover ejo. Bed cover sio agenda bako. Eyo. So enti ebya mumabipanga wa. Ese bo twabipanga awo. Obunyo gavuma no mberawo. Bonna. Elaka walaka anga kokola bikalwadde. Muladde wachi. Kaino omusujja. Nenga gwansiri. Tewali neti. Tewali. Nete kajjanja bwanga. Katonda ya kuma. Katonda ya kuma. Nenga ajira nalwala. Nadda. Nanyambo kawalu wa waguru ngogenda ngogenda ali ku university nendoga yo mululuza nenje nenyenga nanyo yembere yo jempita mulenga sembere yo si neje tubera je nalimbera mu kyalo abantu bonna bakimanyi nganze omuntu yali atayagala bwavu kwanga nali nsoma nenga nsubula nasubula nge nkoko nasubula emwanyi Nandi mulunzi na wambuzi. Nekati. Yona. Sicha alina. Mulecho nache nalimpanzi vena vya agenda. Wano utubira wano. Simanyi obanyini wawo. Asasula wawo. Obaya yu gede na landi rodi. Katinze vango. Beda nechiri uchikese zali hilo. Nasuze kulufula. Munte. Si munte. Ina wakayumba kena suze mulufula neja kiti yangeyo na checho kwebika gubani mkugo banga yi yanga ambi nti landi rodi tacha atuwa galao kati mbele yu kutuka o mbiyo na kwe kudu kila jumuli heo kungo bamu nyumba msaji yali kolela nali nkola Isho chogera chobi deo chogera no chilumiriza. Nali nkola. Mwami Kalanzi. Niyo kutuka mwebio. Okutuka kweye mbeira yon. Na yon no kutuka kungo wamu nyumbo. Kuswazi wambu lichimu. Njagalu mulambo kwa yunguwe kusitehoro. Era nchogera unenemba njo gede nebakade wangu. Bagamba singa muno nyanga temundawa kusitehoro jemba mwanzija. Echo nchiba gamba wemba kubide ku simu wemba ngenze ko ngafunye ka chance akagenda mu kyalo bagamba wemba ambuze na wemba afude munonyeze ku state hall awe tuli banange nze wasemane tanake